Sibyo mtiyo abantu bangaye mwale kwa kumira kwenu channel za mna mwenga bulijia osi entertainment kanso kembe wa zamini mjona James Ward of Tusa kengalumu wale kuwela wakazi na wasajia wae ya ela mkwa seguno mkisa ni wazao na sodo kusubscribinga kwenu channel oba ganda wange mwale kunda gamu kwano atukwe na tena wa kusubscribinga njiga kakapesa kamyufo njiga na kade oja kumangu ofuna direct oba ganda wafava sila mwetisibo chigenda chitaka tusu ala kilize hsibo chafol na kura tandikide na omichala Stella Nyanzi ya video na gamba obu amala ya nagwo mulimu kubanga government ya video ne gamba mbuka stona kuati wanga wetu nda obanga msajia neba kuata ngolino mkazi mbo mguze bagenda kusibevu zila miaka kumi mbo wali mkura nisachi rade cha mkene nya atene corona asuse bana eba na Stella Nyanza video na gamba techisoboka na baba inofune chokula techisoboka chisoka government taina minimuje wako lede abana tewali chakula katila inakula chikawakoze seyo beba ina mulekela abana netembe yabwe ebitundu byabwe Stella Nyanza kubi obuka agambye tekisoboka katuni omwami nabayo na agamba kati gwe Stella ali wanaogana oinorida abaana basatu singa baana bo bebagenda okwetunda biki avudde na agamba munaye toyingira famile yange nza abaana bange bakyali bato nnyo okubeera nga bo bayingiza muzina ensonga naye ate ye muntu omu ali mu biwagira kama katonda zeze ensonga ezivuddeyo ate wetudakeru deno waliwo omukyala atafa na nsonyi just agenze na chali ramune na msaba omwana we katoramaze na agenda no mwana na kwata jik mumanyi jik na ere swengwe abantu go bakoso okweyo lisaba bakaza babeyo cha yakute jik na muwo mwana omwana na munywa bamubuziza nsonga chichi ne chikola cha stani okubera ngo chitusa ku mwana atali uwo imbunanti bamsubize mitwale ebidi ne bamboza je mitwale ebidi baji kwade mubangambi ne nasoka kuwa mwana jik bali okeba mpeje mitwale ebidi ne bamboza bantu cha babakwado luksa yene bagamba okwo kino ekintu essaawa zina abantu abamugambye okukolebya ebintu tabamanyi era tebaliwo ate omwana ali mu mbeera mbi nga mulaba oyo omwana nga wamusitudde omwana tayogera omwana teyenyenya biki biki banaye abantu balina omutima abantu balimu omwana ataliwo n'omukwata n'omuwa jiki jiki ayo kyangaki kati ebyenda by'omwana simanyi obona omwana naona nakona kubanga jiki ayo kya asala asala kati imagine okubeera ng'omuteeka munda mu lubuto munda mu lubuto omuliro omwana mulabe kyokka muwala muto akyali muto imagine kati oyo agenda luzira kubeera kufiira eyo luzira byebyo ebivudde mba nembere nga mwegendereza kino kigenda w'abazadde bonna abazadde mwegendereza abantu be muwa abaana bammwe oli agenda kujja akusekera akusinikira mbu akumanyi nnyo mbu mubadde bikikumbe ayina emitima gwe ye ayina kyabala kati nono jasi yayambyeko mukwano gwe infanfe infanfe we jasi kumusitulako mwana we kumbe ayina pulani ze jasi mitwalo egyo ebiri gye gikusa omwana wa munno ye mukama katonda abantu balina ettima kiwetuddakeeru deno y'omwana Felista agudde mu bintu agudde mu bintu ati bagamba oyina okulemerako nga wekayimba mbulemerako lemerako katino keka brand new ambassador wa Gorillaz omwana agudde mu bintu ayina emikisa wano Kampala parents ate wano bifiki olaba ekitone temugayaliranga bitone by'abaana mubeere nga mupromotinga abaana abalina ebitone byabwe kati keka new brand ambassador of Gorillaz congratulations to you Felista mukama katonda kasita kugula wewe bati ate nno nabazadde kagenda kubeera nga kabagatta kubanga nawerako olumama ye agamba mbu matate wanabasazeewo tiweri buzibu tujja kuzzaako ku mwana wabula abakazi baagala ayinawo ate kasita ekintu kitandika okukola omukazi ate bwetuvaako era neera ono waika ebbenda neera agudde mu bintu oyinza ogamba oba omukazi eyali amusibye emikisa gye okuba we yakyawagana ne mukazi we n'amugoba n'amunobya mbuve waka si kyalina kyakola biki onemeseza okubeera nga nfuna omukazi wanemeseza biki mikisa gimutambulirako bwereere kati ye brand new ambassador what Tekino, omanyi Tekino zine simu, yes. Brand new ambassador wa Tekino, bambi, YK Benda. Abasajja simanyi kiki mwefudde okubeera nga mugoba baba bake, bakazi bamwe. Omukazi gw'olinamu omwana, naye ebyo by'amaka tewali amanyi nsonga z'amaka kizibu okubeera nga zimanyika. Kati ye brand new ambassador wa Tekino, w'amasimu, tolina simu biki, oyo nazikutuusa kati wetudako India bafunye oxygen nkaaga okubeera mu Island. Island ebayambye nnyingi ezesambye
India nga tebakkiriza buli muyindi okubeera nga ayingira mu ggwanga lyabwe na buli kintu ekiva e India baabyesazeeko. Ne Ireland evuddeyo n'egamba kebayambe kubanga tebalina oxygen ate abantu bafa. Ekyo kirungi nnyo eri Ireland ate wetuddako ene mu America bavuddeyo ne beekalakasa mbu Museveni talina kubeera ng'alondebwa, talina kubeera ng'alayira yabba ekifo ky'omwana. Museveni olina okubeera ng'ovaako kubanga bino ebintu by'okubeera ng'olemedde mu ntebe y'omwana ng'ate nawe okimanya amazima tewalondebwa, tukwegayiridde vaako. Bannaaye abantu beekalakasizeeyo mu America singa bajja bambi e Uganda n'ekintu ne kiggwa kimu. Ate mwena babadde balina hope mu kala 10 abambi bamututte mufune ebyokukola. Abadde alina mukwano gwe basoma bonna baakula bonna baakukyalo kimu, babadde bonna kuva mu bwavu paka okutuuka we batuuse, babadde nga beeyamba. Oli afunye radio eno gy'akola ng'akubira ono girlfriend we mbu munnaye nfunye yo akafo okukola ki jyangu, bonna ne bafuuka profession, bonna ne beesomesa nga buli omu ayamba munne. Mulaba okuyambagana naye bannaye ennaku zino, omukazi omukazi afunako ku sente oba omusajja n'afunako ku sente ng'oyo asuula nga takyagala mmanya. Ate leero ge mazaalibwa g'omuwala wa David omukulu, ono ye muwala we omukulu awezezza emyaka 6. Yes, emyaka 6 kye kino bambi ki baby girl shed alina abaana bana mu bakazi ab'enjawulo. Ate omukazi gwe yalina nga gwe twali tumanyi mbu ono kati y'ono akomyawo okwenda, akomye okubeera biki ow'ewaka, yamuzaire ekyana eky'obulenzi kubanga bali abasinga abawala. Kumbe David otayagala manya bya love ng'era gwe yes yagenda n'amwendako omukazi n'akimanya bamuyita kyoma. Bannaye bannaye tebyaggwa bulungi mpaka kati David akyegayira akyafukamira wansi ku mavivi nga yeegayirira. Ate ye munnaffe Brian White ebyo bibi enkya tasula mu nnyumba ye, bamuyingiza kukomera kubanga buli kimu kiwedde, buli kimu empapula baziwandise. Era olunaku lw'enkya bamuwonize ne bamugamba bw'aba asobola okubeera nga yeetwala direct ku poliisi, naye bw'anaagana bo ne bajja ne bamunona ate bagenda kwongeramu emyaka. Bye bivuddeyo ate